muganda wa Kitekawa katikiro yatandika ddyokuwa kasujulubinga amateeka ab'olugave abayanguwako ne babesesa okujja okulwanyisa Bemba era jjajja Ssemakookiro Sserubogo Kintu bw'atyo n'alya engoma ennono ya Buganda etyoboddwa abagave batandika ddy'okufukaamirira bingi by'olina okukyusaamu ennono ya Buganda etemwetebenkere basajja babakola mu landibodi babye ettaka bakabizza abantu bazenga babuza mu ttaka ly'abantu tikabaka asiimye tukukuba obwavu omuntu abadde alinawo ekesa seyakula n'essente ze muntu yonna ne bamutoolako keeka nga bbiri kukabaka asiimye tekunsigazeemu kabaka Ronald Muwenda Mutebi bwatuula ku Namulondo twajaganya nnyo naye gye twakoma okusanyuka ennyo era gye tukomye okuba ebiwoobe mataka g'ennono n'obuwangwa bwaffe abakatunda ssebo basajja bo Kiwalabye Male n'omulangira basajja David Kintu n'abalala mu by'amataka mbuuza omwalo gw'e Mulongo mwagukola ki ebifo ebingi eby'ennono bitondeddwa mujozanya baganda bantu mmwe Kiwalabye Male ne banno b'omukolimirwe Nakalanga ngwire abakunamidde abakolimidde